twasoma ku kyafaayo kya Qaaruuna ne tulaba nti Qaaruuna ne Haaruuna banjawulo. Haaruuna ne Qaaruuna bonna ba kika kimu, naye Qaaruuna yakaafuwala, Haaruuna n'aba nabbi. Naye obwannabbi bwe baamusabira busabire. Muganda we Musa yakola ki? Era Nabbi sallallahu yagamba mu nsi muno wansi w'enjuba tewaliyo muntu yali akoledde muganda we kyabbeeyi kwenkana Musa ne Haaruuna. Teriyo yafuna bwannabbi busabe okuggyako omuntu omu. Naye olw'okuba nti ffe wano bambi mu Uganda naddala Abaganda ennyukuta gye batayina mu kamwa kaabwe ye yaha. Naye ate mu mpandiika gyeri, naye te mu bigambo bye twogera teriimu. Oli ekigambo kya Luganda ekiriko ennyukuta ya ha, kifumiitirize nkyoli onokituulya inshallah ng'ogyeko okuseka nti ha. Kati Abaganda bwe baamala okulaba nga ha tebagiina ne bagenda ku nnyukuta ey'omuliraano, kuba ennyukuta mu kamwa zisengekebwa. Ennyukuta eriraanye ha yakka. Singa ositula olulimi lwo, manyi bw'oba osoma amaloboozi waliwo gye bayita ilmu al aswat oba mu Luzungu gye bayita phonetics oba phonology. Musoma amaloboozi bwe gava mu kamwa okutuuka okujatula buli nnyukuta ng'omuntu akuba typewriter. Buli nnyukuta erina akati kaayo, naffe mu kamwa buli nnyukuta erina weegwa gwe oyogera, naye buli nnyukuta erina ekifo kyayo weefubutuka. Sijja kugendayo nnyo, bazisomesa bani ku university bazisoma basoma obusomesa. Sikakazana sobola okubeera omusomesa omutendeke notasoma phonology oba phonetics. Baba bakulyaza amaanyiza kuba ogenda kudiringa n'abaana abalina amaloboozi nga bagafulumya mu kamwa ag'ebika eby'enjawulo mu nnimi ez'enjawulo. Eno mu lulimi lwaffe olw'Ekiwarabu baziyita ilmu laswat oba tibasoma tajwidi. Buli ddoboozi oteeka okumanya wayo liva. Ekyokulabirako, singa ositula olulimi lw'omu kamwako n'oluzza emabega, ojja kusangawo akabiri akaweweevu akalinga akayumba ka Nabbubi nga nkuweweera. Okalaba situla olulimi lwo lulimu olulimi okawulira kaseerera nnyo. Akafaako kavamu ennyukuta eyakka ka weva. Naye olw'okuba nti ffe mu Luganda tugirina, ate ha ebagiyita harfu alhalq mu tajwid eva mu ddookooli. Mu Luganda ennyukuta z'eddookoli tulinamu yokka. Kati Abaganda baawalirizibwa okufoosinga Oluwarabu. Buli awali ha gye batalina baagenda ku mulyango ne bateekawo ki ka. Era Omuganda okumugamba nti gamba Hamadi akutereeza obutereevu nti Kaamaadi teetawaanya. Eri bamaame waffe mu kyalo Omuganda gamba Haaji ajja kugenda Kaaji. Kaaji akomyewo tajja kutawaanya. Kati weewunya omusajja yaliwo obuddo nga bamugamba nti gamba Alhamdu yakinga atya. Era ffe bwe twakula twalanga bakati bagaye kamudulira Kaamiina ti alhamdulillah amiina. Oluwarabu luzze lukula bukuzi mwe mulusanze. Kati bo batobeka Abaganda si kyangu kwogera Haaruuna, bo bagamba ani Qaaruuna. Olulimi lwe lubatawanya ne tubalekerayo. Kakati Qaaruuna yali mukafiiri gwe tusomako wano, atali Haaruuna yali nabbi. Musa gwe yasaba muganda we bagende naye wa Firawuna. Twalaba nti Qaaruuna yalina ebisumuluzo bya bizinensi ze ng'abantu 40 tebasobola kubikola ki kubyetikka. Naffe ne tukkiriza nti wamma Awarabu bagiyita kinaya almursala, omuntu ng'ayagadde okulaga obunene bw'ekintu naye n'atakozesa kyenje kyennyini n'ayogera ekintu ekiri ku kintu ekyo ekyokulabirako. Singa omusajja akugambye nti enkofiira omusajja gy'ayambala seppiki, aba ategeeza ki? Aba ategeeza mutwe bwa muki? Nti omuntu alina omutwe bw'aguuga naye tayagadde n'agereeseza ku ki? Engatto ye lyato. Aba agereesa ng'ayagala kulaga kiki? Kigule bwa kigere. Kati Allah okwogera ebisumuluzo yali ayagala kulaga bugagga. Nabagamba nti nga buli omu yasudde wano buli omu alina ebisumuluzo n'ennyumba yo eka. Buli omu yatuga abisule wano buli omu asula ebisumuluzo byonna kuva ku kisiba keesiyo n'enjuyo n'eggaaliyo ekyapiki naye n'emmotoka ntubisuula wano. Titujuza kaveera kiraga ki? Bwavu. Yabali wano mwenda muli baki? Naye omusajja omugagga twagenda naali wano embalala ina wetweri mwe twasula twanuga kufuna atuna endabirwamu yatutwala. Sajja alina ssente, sajja alina ssente ng'alina kalinaaye ku woteeri. Buli omu yasula mu ruumu ki ye naye nno nga taata kujjako okubeera muli okwemasagga ng'akanankani
nga bwe baba ebisumuluzo wano bwe babiteeka nga ddala bisumuluzo ruumu 4 oli osuseeko mu kizimbe ekisusa ruumu 10 boizi kwota yebeerako obuzigo bwammwe 3 nobeera n'ekisumuluzo kyeki ebisumuluzo Allah yagereeseza ku bisumuluzo okulaga obugagga ki nti ebisumuluzo bye nga yabikuŋŋaanyiza n'abiteekaawo kaddayana tekabitwala yali akulaga bugagga bwani omugagga omuntu yenna tonenyanga omugagga bwagaggawala nnyo empisa ze zikola ki guba musango goggo omwavu kutuula wootajja buli wotula mu bagagga ovaamu ng'okakasizza nti abasajja abo bakudaazi lwaki olulimi lwate okusobola ki tolusobola bo tebayinza kusaba buugi na capati boogera mu lulimi lwaki enkoko ennamba ogiyina ate ng'agenda kulyako oluliba kati gwe bwolaba alidde oluliba n'agamba mugizzeeyo gandi abasajja wallahi badiibuula Allah tayagala badiibuzi tosoma aya watudde wootajja oba okitegeera munsi mulimu abasajja abagagga bannange mulimu abagagga mukwano gwange omulumu yantwala mu bondi nanga nkata jangu kutwaye butwazulayo busajja tebayita abagagga awo mu Kampala ebimotoka birukululana nandaga nangamba oyo omusajja ono ayina birukululana bibenzi luno olujja olulabe netutambula netukoowa nanga ayina n'egindi konse sijja kgenda tukome wano ali mu ggwanga wano mwebali basajja balina sente zaabwe naye kakati gwe nange nkugambye bwe tukuŋŋaanya ebisumuluzo byaffe byonna nga tubimazeeyo eka n'ebyekiyungu ng'obireesi tetujjuza kaveera kaddugavu nimbi oba nedda muyinza okumwawo alina sente shali tukajjuza tujja ekitegeeza ki Karuna empisa ze zaafa olwa ssente Allah yagamba atya nti kalla mazima ddala innal insana la yatgha omuntu akola ki at-tughyan abawarabu bakikozesa ku mazzi inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil janna kitegeeza kubooga amazzi gajjudde ne gakola ki Allah bwe yali aga nti omugagga omuntu abula n'okubooga n'abooga yali ategeeza ki nti okubulaku naye atugha abula n'abooga naye ddi arraahu kasalaba nti sente weeziri ng'amazima omugagga aba muzibu embeera etuuka okumwogeza nga Karuuna era ajja tubuulira abantu baatuuka okugamba Karuuna nti la tafrahu inna Allah la yuhibbu alfarihin leka kulya nnyo obulamu bw'otyo Allah tayagala bantu basikampewo malala n'entambula ekola ki goge mazima nga wabadde ofunye sente zo wano nga watunze ka politiko ne bakuwa miliyoni 10 amazima ga Mungu entambula y'ekyuka ekyo oba oyagala oba toyagala n'enjogera ekyuka sente zina zifulemingamu omuntu otandika okwogera mu ngeri endala entambula ekyuka ennyambala ekyuka n'esepiki ewaka zikyuka enokulaba nti baga nti ineko sente zonna enkoko ekyalimu atoleesera emmale ga mulye kaashi mulye eki sente noleetaka kutya agandi mumulye Mungu yatuwadde buli kintu kikyuka basiraamu mwe temunafuna ku sente naye bwe munefuna sente mbakakasa nti temugenda kutuulawo wano mutudde tewatuula muntu alina sente buli omu atunuulire munne muli omu mutunulye tuli mu langi y'emu twesingako katono naye toyinza zifuna n'otuula wano mukyalaga okutuulawo oba mwagala muveewo tugende agala bakalubiriza abantu bamugamba wabtaghi noonya fima ataaka Allah mu ebyo Katonda byakuwadde noonyamu ebintu bibiri addaara al-akhira sooka otunuulire ennyumba ya akhira obugagga bwo sooka obutunuuliza akhira wayo wano badde basoza sente neŋŋamba asolooza oyinamu akapapula n'asirika neyoza okusirika kutegeeza talina adde ategeeza si andaze bw'ati naye ng'abasadde mu muzikiti muno mwenna okuva mutunda ku makya tebabawadde kupapula babawadde byuma byereere tewali alina mpapula byuma bye babawadde naye ono bamugambye nti obugagga bw'oba obufunye ky'oba osooka okubutunuuliza ddaara al-akhira lwaki kuba eri gye tugenda okuwangalya ebbanga ki wallahi wano tulinawo ennaku ez'essanyu omuntu atandika essanyu ku myaka 15 watandikira katugende n'ekikyo dikoma ddi ng'alina emeka ono akyalina essanyu agisihaka alina essanyu oyo
bamugaye toddeyo kunywa sukaali n'agamba nti sukaali nzisinza kunywa kyayi mukalu. Muzeyi wange bamubuuzizza kitange oyagala kulya ki mu nsi ya Allah muno monna abaana balina ssente n'agamba mu nsi ya Allah yonna singa kyenjagalamu byekubuulya mazima. Muzeyi ssente weeziri tusabe ekyoyagala okulya ki oyagala ki yagala wallahi mu nsi ya Allah sina kyenjagala. Obudde butuuka kyegayina n'ebyokulya obikyawa nga tonnatuuka tonnava ku nsi daar al akhira sente sooka zinoonyeemu ki naye ezo omuntu bafuna sente akhira agitunuulira alaba nga n'okufa kuli wala. Musajja ajja omukazi we yamusse omugagga wano muwe Kampala yani tasiwukira. Allah yabalabula nti abakazi bammwe n'abaana bammwe aduwwan lakum aduwwi fahdaruhum mubeewadde munoga nti fe tubeeze ba maama. Maama we yamusse ekyo kikulaga nti siye maama we naye era fegana ne bawalampa ne bawalampa maama. Allah n'abatunuulira gamba on bagambye Allah yabateekako akantu kabiddenja nga ke bateeka ku muti gwa masannyalaze ataali kabiddenja nga nedda mukazi wo mwegendereze. Allah amuyisa aduye yamukola eyakola ekintu yamanyi obuzito bwaki bwebaga nti aga masannyalaze TV tekozesa masanyalaze ekozesa 22 nokozesa 24 eraba ekolaki wavudde ku mateeka ne bagamba nti edduniya ekuyambeko okutereeza ki bw'oba oli mugagga n'erikola bya kigagga bw'oba oli mwavu Katonda kyakuwadde n'erikola kusinzira kuki ku bwavu bwo. Waliwo awakikoyiri ddala mu butuufu ng'asaana koyini waliwo awakeetaano nga kasaana. Allah bw'obanga nkuwadde mu byenkuwadde noonyaamu ki akhira gy'oba osooka kubanga wallahi ku nsi kyobugagga kyogenda okugenda nakyo nga ffenna tukakasiza nti kyetukuwadde essuuka ezi waliwo ekisingakaawo abasiraamu nga ffe abasiraamu waliwo ekisingakaawo essuuka ezi ebyapa by'ettaka byonna ne bwoba oyina 10 bisigala kungulu bigenda kukyusibwa amannya. Mungu awo yasukkuluma amaanyi. Kaadi z'emmotoka zonna bagenda kuzikyusa. Akoko kake wategeka eri kekakola ki bino byonna abaana bagenda bigabana. Wallahi ne bwoba obadde tobaagala oba obadde obaagala oba wabeegobako oba basiru oba bagezi bagamba nti ettaka ly'egindi lisse mmanyago ery'egindi mugago bagabana bibyo nga tebatunulidde goba wabifunamu haramu si nsonga bo babifunamu halal. Haramu bali mubalako ggwe ennyingo yo baagibuuse watta abantu wabba ebyogogogo naye bafuna halal bo bafuna halal gwe ne bakolekera ekibalo wategereka siraamu. Wala tansa ate teweerabira n'oggwera ennyo mu akhira teweerabira nasibaka omugabo gwo mina dduniya ku nsi olinako omugabo ekyo tokyerabira. Olina okukwasa omukazi omulungi kase ofuna ssente zo okana kati mbuukidde mukyota bannaye omukyota namwagala mwabalabikira bwe mugere amazima wali amazima omuntu agatasobola kwogera abaddugavu kikizibu kye balina obwavu bwange era nja kufa mwagala naye simusobola naye mwagala ate muntu eryaga nti andabikira bubi wallahi olimu obwavu otobufuula nsolo omwagala egaga alhamdulillah nokomaawo tomusobola kuba akadomola olunaku fe kabuto tulyako 2 bo basiika n'emiyembe kadomola bakasiibwa olunaku lumu katoyo asoboka amagye ayagala tule bwe wiiki oli ayaga ate bwe bakyala mu jjumula ate bamala mwezi nebasiga toka ati tukajja tubeera bano abaffe akyala lumu naddeyo n'alima. Kaakati bw'ofuna ssente zo nabbi yagamba adduniya mataaun edduniya eno gye mulaba erimu ebisanyusa bingi ebyeyagaza omuntu ne bimuwummuza omutima. Wa khayru mataa'iha naye ekisinga obulungi mu dduniya mu birungi bisanyusa omuntu imra'atun saliha omukyala nga mulongo ng'omukazi ddala bw'aba awaata emmere nga naawe otudde eno ly'ekikajjo kyo osobola okuga nti alhamdulillahi rabbil alamin. Naye waliwo omusajja atulira omukazi aga nti ya rabbi alhamdulillah Mungu yanteeka ku kizibu wallahi era senga yabindeetera nze nayisigala muwazi naye nga mukazi wo wawaka naye nga toli mumativu naye buli kaseera osaba Allah osange nga anobye singa nosanga agenze ze dduwa abantu tulina wano edduwa nnyingi olowooza oli asaba ssente
yali mu mbeera ndala emmeeza ya Allah ejjuddeko fayiro mpitirivu ogenda okulya kudwa ezazaaluka ne zibeera za kyama ogenda okulya munno byasaba nga ateganiga yarabbi ono ataali kuki nga ye byataddeyo birala si byebibyo yegomba addeyo asalenga ng'omukazi agenze era nga alina enniya nti wallahi waagendera simujja naye nga tagenda bwe bufumbo butuwangalya mu ffenno agaye nti omugabo koko duniya emmotoka ennungi gigule kasita latansa nasibaka buli omu okusinzira mu ddaala lyo gwe mugabo gwo gwolina mu duniya gwe tojja kusobola mmotoka noonya eggaali empya noonya boodabooda ekyali ennungi gwe mugabo gwo buli omu okusinzira ku ki fe tugenda wali mu katale kano wapi wali ku road cross natusange tusisinkanayo n'abantu bangi eka naye seeko njinzija lwaki sijjayo ke katale kaffe akati nogule ebikanzu byebi noddayo kano wagaye kanzu yange empya ginja okusaaliramu naye ng'erimu ne langi mpya lwokuba eyingidde awaka naye si mpya nti eva muki tuwerabira mugabo buli omu kirasiyo bw'oba ojja mu capati ezo ziriire ddala bw'oba ojja mu nkoko lya ku nkoko latansa nasibaka teweerumya obulamu butambulize mu kirasi mwokola ki muuli akira ginoonye ate n'omugabo gwo kukola ki ebirowoozo byo biwummule kusinzira amaanyi go gakozese kyoba ofunye ojjeko ekya Allah ate kisigaddewo ojje mu kirasi muugwa n'omukwano gwange yambuza nakyaza bana abagenyi basawudi nenje nali matwale enjira ne baluma kibaba nga atwagala woteeri nga ya musiraamu naye ng'efumba enkoko ennamba mukyana teriimu haramu teriimu nitugera mwenulo nimala okugene booking oba mufumba wano enkoko okujjako ng'obookinze byo tebiriyo naga nti atunalye Kampala nze navaamu oba nali nteekwa kulya nnamba nange yagezaako okubalabalanya nga tewali kati atunalye Kampala tebalya bufi ayagala nkoko nga nnamba kale bismillah aye tebampa kyekyo aga tujja kulya Kampala tawuni nto mashallah mungu bwagezi lwaki bo kirasi yaabwe tebalya buno kati golowooza bonsanga batera okunda bagenda ekyemisana toyinza n'okulya nga kyekoolira wano weewange nasibaka wengwanze gemuntu wagenda ne batwala mu Serena mu nsimuno mwe tuzungirazungira emmere y'omu Serena emitwalo 4 n'ekitundu ekyemisana naye nga wallahi tenzikusanga ate eno gyendya wali nze ndya emmere ya 10 nenga musimbi guno gwonna gwe bunoonye singa baatuwadde buwi ssente nzisalidde kyamisana nja kulya kyaggulo nga nkomyeweene waffe banteeka mu kirasi etali yange bikoolakuula biki ate bintu bya boyiro muceere nga waboyiro ngaogweno lwakuba gwa kakirasi naye olya kifo sinza kuwunda mitwa ejeena gyange gyali gikolayo nalize ndya gonja ku kkubo okwo tuusa linatuuka ku kyeggulu ndya emisooli 2 ejjeza nendya bugonja nengwa ecupa y'amazzi esatu zange mba nkyagirimu si bwe kiri basiraamu naye omugabo ogwo tokola ki era togezangako okugenda mutali kirasiyo byenjogera nammwe bibatuukako lumukwano gwange nga tugendera ekyemisana nemugandi nze ndya gindi nagandi naawe leka ekyekifo kiribwamu ekyemisana kati nange olwokutayagala kirasi mbw erinnya kati olyawa ntugende egindi gye tugenda twasaba yasaba egirasi y'emicungwa ne bagireeta nasaba obumondo obusiike nga buliko ekibumba mbwalidde ekyemisana nze ni musajja mulimu era bwe yamala okugenda nga amaze okungulya nengenda mu kafo kange ebyo yangulya sire kye nnalyamu obumondo obuzungu busiike buliko ekibumba n'egirasi yaki amaze ekyemisana nze muga nteekako emmere nteekeko gyonna ejjuuni muwogo kawunga ye kirasi mwengwa naye oli musajja wattu yeevera mu motoka adda mu motoka kati nga nange ndi ebyo sifa njala nga ngenda mu kifo kyange nga mala okulya omutwe gwange ogwengege bwe guti naye ate ku ssente ntono eri gye tubiramu bukusekuusibwa fe ababeere Kampala babumanyi obufa obutonotono obwo ate nga buba bukyafu naye nga bulungi mu nfumba wala tansa nasibaka min addunia
omugabo gwo guli ku nsi gukozese kusinzira ku kirasi yo wasawooja abamu bagenda ne bawasa abakazi abatali baabwe niwasa omukazi wallahi nga mulungi nnyo naye nga kirasi yo tujja kusobola kukolayo oba wasiza omuntu atali wuwo nga bw'atambula mu kibuga bamuga lwaki otambuza ebigere ate tingira tugende ate oli mulinyisa booda noonyaayo kirasi ekyeri first class omukazi omulungi ennyo atawanya bannange mwali mukire oba mukitegera abawabulabe takuwa mirembe wasaayo ali awo 358 ku 100 teeraliikiriza bamulabye ayita asasamaza kumulemerako ate nekyomukisa omulungi buli mwavu buli wawasa alaba nga gwawasiza yasinga bonna endabayo omala gaggawala nogaana ono takyanjamu mwana wattu n'amaaso go gamanya katulina kulaba bwetuti aye teri mukazi mubi basiraamu gwe ndabayo yeekolaki ate gweyita omubi omulala akolaki omugabo gwo mu nsi ekigambo ekyo ekyomugabo allah nabbi yagamba inna allaha yuhibbu an yara athara nicmati abdi alayhi oba inna allaha idha an'ama ala abdihi allah bw'awa omuddu ekyengera yuridu an yara allah ayagala akulabeko athara nicmatihi obuwufu bw'ekyengera kye kye yakuwa nga bukulabikako nabano ka musajja nagaggawadde yeevuga poloti agina egindi naye allah yakuwa ate ngolinga gwe wataawo oba tuwasiima wa ahsin kama ahsana allahu ilaika isa bulungi nga allah bwe yakuyisa obulungi abantu bayise bulungi nga nawe allah bwe yakolaki si bagezi g'okubeera mu kirasi eyo obugagga yoguni allah yakolaki era mu mannya ge mulimu almuguni allah yagaggawaza obugagga basaba busabe allah okuwa sayizi mwoli kalayo obunene buwanvu kuki ebyo byonna allah yabikulondera bulondezi mujjukire mu hadisi gye baatugamba eyanaana obeera ana mazzi ana musaayi ana kinyama naye tuuka negamba nti bw'oweza ennaku 12 ne balagira malayika ejje kyesooka okufuwamu omwoyo ne babuuza ajaali eyenkana ki babuuza ani noga muteekeko emyaka 35 tebayinzaga nti yinga omuseddi 35 wallahi 35 mwotambulira 31 aga nti omusajja rabbi abadde akoze maali kale kyamututu okulya ekyennyanja kiki kagumba bugumba tukamu akagumba allah kafudde sababu nsonga naye ngaemyaka gye gikoze eki bangi bamira obugumba wanojuza omwana yamira kikwanso mu tahfiz tebakijjayo sheekh kikwanso bakijjayo naye ajali ekoze eki ewaffe ojja omwana abadde ku booda twakamuziika wiiki ziringa 2 yavuga booda alagenda kuleerwe ebintu n'abiraba nga byagala okugwa avaako abitereeze pikipi emukisinga amaanyi agwa n'ebintu weyagwa waaliwo eggumba tatanasa amuyingidde naye lwaki awo weyayimirira era lwaki eggumba lyali awo bwogenda obigatta ng'ajali yali ekoze ki yalyetuuse agenda okuwulira nga baga nti abali babiri abaana bali babiri ono muwa 35 muwandike ku 87 allah tabuuzibwa baana bali babiri mu nabaana omu onamuwadde 3 oli amuwadde mmeka 8 tabuuzibwa ku byakola teri complain nga kyekyo yasazeewo kakati allah subhanahu wataala agambye nti ebintu sibiri magezi gamu era mu nnaku ezaanale bawandiika rizquhu riziki yegenda kuzitowa ki mugagga mwavu buli ekigenda okubwatuka mwavu ne bawandiika mwavu buli awali sente ne bakulagirirawo awolabawo abaakafiirawo abantu 7 gwe agundi afiirawo n'ogenda era awali obwavu bwo gundi oyo nga tavaayo nti siina tabbu sijula lwaki oli embeera gye bakuwandiikako yiyo oni bamuwandiikako nti mugagga babikola tulinga owezeze ennaku mmeka kati embeera gy'olimu bagikuwandiikako saba busabye allah mugambe wabariki li fima kewangerera kali kewampa kanteremu omukisa ndeke kuba na wasiwasi teka mubaraka nga obeera mutumaini obeera ogandi katirimba nterimba mugende ku dduuka leeta akuwe mukene weebi akuwe n'akazigo ka 2 abaana ne babeera basajjufu n'omukazi bonna mukamfatable tetunywedde kyayi sukaali namwerabidde naye geba bayokwota abalala balina bakutira mu nyumba naye gwe tubafaako gwe mugabo gwo allah bwe yakolaki kakati allah bw'aba yakuyisa bulungi n'akuwandikako obugagga kibamugamba nti wa ahsin naawe yisa bulungi abalala
kama ahsana Allahu ilaika ngana Allah yakwisa obulungi yali application bannange obugagga buno sa application byagwa tuwandiikako tukirabye nti ebintu byonna hadisi nga mugimanyi pampu naye nabbi sallama yagamba wala yaruddu alqada tiri kikyusa kiri kye bakugerera mu lubuto Allah asobola kikyusa eriyo programu eyaggwa naye asobola eri amendebo Allah asobola gikyusaamu naye nga ekigikyusisa kiri ekintu eki addua nabbi yagamba nti ekikyusisa kiri kye bakulalikako kiki era Allah agamba nti ya rabbi omuntu yekuluntaza inna alladhina yastakbiruna an ibadati abekuluntaza kukunsaba abo berinde okuyingira jahannama kubanga bagumidde embeera gye nakolaki erugino tubula abakadde baffedda twabalabanga nga bayita bamaseeka nga babasabira embeera ne bitereera Allah yagira nti amajini gali kulumba naye bw'olisaba galigenda enoga nti kandaba omusawo bwakulaba ng'ozimbye wano nga muli mu katale akujjanjabirawo Allah tayagala lunkulu ayagala akulabe ate essaawa waliwo zasinga okwagalira ddala ku muntu amusaba inna nashi'ata al-layli obudde obw'ekiro singa abantu baali bamanyi yashaddu waqan buba buteefu nnyo netiwaaka eba free bantu bonna beebase ofiisi ya Allah ye teyeebaka ngeri tewali asaba laba nti akakugu n'abuuza nti ani ansaba muwe ng'abantu beebase n'abalina ebizibu daga ne buli yeebase ddi yemulekeyo alidde capati ezi nanyolako ekikoja yeebase ddi tazukusekusa nti enkyalya muwogo omuntu n'abeera ekizaayo okugera kwa Allah kiki ayagala kulaba uneetowaza ate riziki eteeka okumakinga ne ajali biri bebaba bakuwa ajali myaka 5 riziki eteeka okufiitinga mu myaka ki 5 teri asobola kufa n'aleka riziki ye kuno ku nsi tikisoboka ate si buli kyolina nti kikyo oyinza okuba olina riziki naye nga yabalala olusuku olina ne bagamba toddayo kulya ku ttooke toddayo kukwata ku kiitibwa ettooke yadde olina olusuku ennyama giveeko gwolina ekkolya sukaali toddayo kunywa ku sukaali si rizikiyo oba aweddeko naye subhanallah Allah wakitiibwa singa yaddira riziki y'omuntu n'agimuwa mu ngalo ze agyetambulize emumazeeko emyaka 7 gye bamulalikako tewali yakisobodde emyaka gyali genza okuwera 3 ng'omusajja asigazzaawo kaliziki kabutambuza wiiki emu kwengere koko gye mwagala okulya ensiike buli lunaku bakuwadde emyaka 6 riziki yo yiyo gitambuze emakingira emyaka tewali ali kisobodde naye Allah kyabagamba tebajja riziki nagyesigaliza biyadillah abantu tebakisobola teri ayinza kuyita ku nkoko aga nti ziri ennaku zisigadde ndizikuzabalala myaka 10 buli muntu yayabadde amazeeko riziki ye ng'atandise kutunulya y'abalala banne mumpole eyo eyange yaggwawo ogiteeka wanyina nagirya kati Allah kyava akugerera alaga nti olwaleero ogenda kunywa buugi ng'ogenda okunywera kawunga lwaki nti osobola okyalinayo ebbanga ddene omuceere oligulya ku idi osobola riziki emakingana bitambulya wamu sobola Allah tugazirize riziki bannange ate atuteera omukisa mukyatuwadde edduwa ate nzigye njogera kati zimusige mumanyi edduwa gye mbagamba siiri gye yammweyamu mula okuyita ekyalo bamaseeka atayagala lunkulu gwe tosobola kwekonera ku ofiisi ya Allah nze ebintu by'omuggulu mbigerageranya n'ebyokunsi abakatoliki bagaa byayagala bikolebwe mu ggwanga bikolera kuki ofiisi ya Allah nze bintu bwingiraba kutuuka n'otwala omusango kuku bakubbye boodayo ng'oyagala poliisi ku ssaawa eyo balikuddiza ebooda naga nti nti tugenda kunoonyereza ogiro ddayo ojja kudda wano wiiki ejja mulimu abantu abasaba edduwa zaabwe nga yagala bamuweewo n'asanga nga ofiisi eri bizi nonga edduwa yo ya mwaka gujja application kasita mugulewo fayiro ye omusango gutujja gutuna mwaka ogujja wakyaliwo egisoose kuki ku mmeeza nze Allah musabye tanyanukula wamanya ddiro agenda okwanukula ate nkukakasa teri yasaba Allah okujjako nga amwanukula naye ensaba yaffe yembi nokandi wallahi nenonda 10 ezi gweoyagala ezi bano basaba mukadde abalala basaba sipeya wanyonyi abalala basaba maato gwoli mu 10 ezi nemala nfuna omulimu nga buli mwezi nfuna emitwalo aga Allah naga asabye ameka nti 3 gwolowooza mubasabye oba osabye era olyaga nze mba nkoze ki mba mmazi nenfuna Dayana
abasajja batuusa tuleera bali mu 10,000 otaddeho kaddayanako aga nti asabye ekintu dayana abantu basaba maato meeri nyonyi sipeya w'emipiira gy'ennyonyi era ffe abaavu tubagenda tubala kimulowooza ennyo munyikire ezikaayo bali kubalako mu mwaka mwali muyisemu ekigambo bampe natti y'ennyonyi siba omupiira bagenda oba ennyonyi teziriyo mu nsi ezitambula tezirina sipeya bagenda wakulupya lyanda lya simu getulimu bagenda okukubala eryanda wamuteramu ekadde yakoto kikanike ebyo bagenda okutubala bagenda kukubala kimasikini omusajja agula yingini yakatikka emmeeri y'emyezi 6 tennajjula bateekako yingini bateekako endala bamukolera zino bamukolera ziri abo bagenda kubabala bagenda kulwawo nga wena ebyo bagenda kukola ki tuli mu nsi mumanyi kyebayita sunna ne farada ku nsi tulinga sunna kuliko zi farada eziriko abakyeŋŋamba bwekitegeera nga ku nsi gwoli otambula naye nga okubawo n'obutabaawo esseena kyegiraki tolinaako bulooka toyiwangako bulooka zizo yadde 10,000 inawe naffe tuli ku nsi kwetuli okolakoki bantu basula bazimba kalina amalena akwatire kalina amalena akwatire bwe bali nno mu nsi muno emmotoka nekutomera nyiniyo n'aga nti emmotoka yatomedde omuntu dereva yako mukama ye utomedde omuntu nti muvubuka nti mwamwana wa kisomero tujja kuteesa ne bakadde be bagenda okuwunzika nga kitawo bamuwadde miliyoni aga yeebaza oba teyeebaza yeebaza oba teyeebaza mungu taleeta akola kibi omusajja bamukolera enju wano yali mbi wano wafuka wayo genda oyitewo olaga olwaleero olugagigana nga tanayekona enjuyi genda ogirabe akazakale ndagira kuzima enju yange nam enju etemyanga muntu naye bayamenyeko omukono omukono gwo gwagira kitawo bamuwa miliyoni agalaga mungu ayina yo omwana yafa alhamdulillah agati sabo nabafa batyo afunyemu omugaga ebizibu aga tujja kuteesa naye poliisi muleke tujja kuteesa naye bateesezza wedde obadde sunna tusaba allah tufuule farada ku nsi obere ku nsi ng'olina kyosobola okukola kuweebuuza obaleero bw'ofa ku nsi oleseeko ki ekitegeeza nti wayitako kwekiri ekitegeeza nti waliko ku nsi mu baayitawo kiyinza okuba ekizibu kati gwe ssebo bw'olabanga lwoleddwaawo bakadde bwe bayinza okufunira ku gwe ne baga alhamdulillah amaziga ne bagaba nazo allah agambye atya ti wa ahsin kama ahsana allahu ilaik ihsan nabbi inna allah kataba al ihsan ala kulli shay buli kintu kyonna kyetaaga okiyisa obulungi nyatuuka n'otugamba wa idha dhabahtum abakinjaje bwe mubanga muyina kye musala fa ahsinu dhibha wallahi mukirongosebwa wa idha qataltum bw'obaako kyotta mu bittibwa musota fa ahsinu lqitla mutte mu nzita ennungi waliyuhidda ahadukum shafratahu agenda okusala awagale kiki kitule kakase sikumala kusala noka abaana ekyo temwakiwagadde osazeeko omusayi gutandise okujja noga omwana kidde genda wali kujinja liri ya rabbi aga ihsan eri abagenda okusala enkoko najja nga akaleebeesa bwati n'akambe mu ngalo eno wayimba oluyimba ne katunulya kandi omusajja agenda kunzitira ddala ihsan yenda ku lufu olaba abasajja abatalina ki ate nga basiraamu nti agenda gisala n'agituusa ku adhaabu esembayo okuba enene abasajja abawalimu ababasobe n'amaduwa n'addira embuzi n'agijjako eddiba nga namu mbwakulage tikyakula tekikolwanga muntu mulala gye bali bali baliyo hawla wala quwwata mu baseeka bammwe abasomeddwa enkoko namu n'agiteeka ku muliro
أحسن القتلى نبيك رحمة نبي كتوكا كوكوتة شركة إنسان يجو نبيناك أيتوكا وريح ذبيحته شو أساسا شركة الدين إحسان نبي يتوكا كداري القامة نيشسر نبي الله سبحانه وتعالى وما من دابة في الأرض توالي جتو أمبلاكم سكن ولا طائر يطير بجناحيها بجناحيه وديتموك مبانغا بجناحيه نبي وواتر بياجو إلا أمم أمثالكم جو النبي بفاننا تفانا كان نبي بكيندو لابين تجسونك مو مقولا بجيني كولا يوم سجا أخبئت ناجي جمنا يريسو لتاني كاكال بغنا جسارا ريسو لتاني كوكو أمم أمثالكم يبقى النبي فاننا نبي amutisa tisa sente ampadde nyinyi nnyo mulaga ekyenjawulo leeta obusaana tekamu ne farada genda kasaana njagala kakalu katemba asobole okumatiza kwasabira edduwa nti edduwa yanjawulo buli omu asobola okwesabira eri Allah subhanahu wa ta'ala mu lulimi lwo abantu abasinga obungi bamanyi nti bannabbi bonna baali bawarabu bannabbi babatumanga buli nabbi bilisani qaumihi mwe basinzizanga Allah mwe bakolanga ibada zaabwe Musa sallama yali muwarabu Ibrahim tebaali bawarabu Musa si bawarabu Isa niye bannabbi bwe naawe Allah mugaye nti wavu sirumanyi niye Allah musajja ali yazamanyiza sente zange kusaba mpe sente zange gwe mwinako amaanyi walhamdulillah rabbil alamin sitoka ogende omusajja agamba nti mugenze mundese ku kkubo nti mutuuke mulungi bannaffe Allah yabawa ogivuga singa by coincidence kigwawo omupiira ne gwabikirawo engero gwandibwe gwakabika tayogedde abantu bagamba batya tomugambe mumuyite tumutwale aye temububuulira lwaki ebyoluganda Allah nabbi agamba wattaki da'wata almadhlum mutya nnyo edduwa y'omuntu akoze eki innahu laysa bainahu wa baina Allah hijab wakati w'edduwa eyo ne wakati wa Allah tewali ki lwaki edduwa y'omuntu ali azaamanyiziddwa eyitawo omuntu ali azaamanyiziddwa bw'aloopewa Allah mu mutima gwe aba alina ikhlas ensaba agivuddeko nti abo tebajja kuntawaanya kulekedde Allah akagakadde ali omuntu waganga nti kulekedde Allah waganga ngenda ku poliisi mugegenda poliisi ogiyitako niwaganga ngenzi mu high court ebyo byangu naye baganga nti kulekedde Allah emabega wa Allah teriyo high court teriyo kooti ndala awo omugayi sooka gye kati wadde ogamba otya naye ddala ekya Allah tokizanyangako ebadduwa nzito bizinesi z'abagagga zigootaanye abaavu bawabawani anyiza musobola muwabira ajja kuwaayo esente kamulekera ani gwe noweza nti bikomyako buli muntu saba mu lulimi lwo ate abantu wani mukyala tebamanyi kusaba abantu bagala kuyita buyisi baseeka waka seeka bw'omuyita okusaba abaseeka abamu tebali feya mukazi we ye yagenze oba akutawaanya ogera okula seeka zasaba ku bafu rabba ghfir lana waliwalidina mukazi wayingirawa mukazi we ye narumansi Hafsu towulira mu linnya lya Hafsa mu duwaayi ogera okulira nga byasaba birala Allahumma ghfir lahum warhamhum waafihim waafu anhum rabbana zidna ilma warzuqna fahma nze gayi narumansi Hafsa yantawanya nga simuwulira ate mwogamba ati wai erinnya ly'omukazi we saaligambe siriwulidde mukazi antawanya
taa zonna byonna tubizingira. Lwaki obizingira wamu? Lwaki wamu nze nagiridde ekintu eki ate lwaki ozingira wamu? So singa wabaza okusala akazo bbiri nogamba ayi Allah mpaabira omukyalo ono antawaanya naye munongosereze oza tawulira. Mumumanyi nti edduwa eri mu Luwarabu yokka yekola ki? Koza baseeka bamanyi nnyo Oluwarabu okusobola okuteeka ebintu byammwe mu Luwarabu. Kati yinginiyo bagyonoonye. Seeka amanyi yingini. Amanyi yingini seeka soko mugazi seeka yingini mu Luwarabu bagiyita batya? Obogera oba kyogimanyi gyogere nti yingini. Nkiwulire mu dduwa yingini. Naye kati baga nti byonna biri omwo. Byonna biri omwo kiku kyekyo. ولا تبغي الفساد في الأرض مغغغبي ولا تبغي الفساد في الأرض musimu lekera okusasanya mu bwononefu. Manya bagagga basasanya nnyo bwononefu. Mugatoke kisa nabaga nti abakazi bakuyingirira bwerere abagenda okusasula baki? Lwaki wayingirira bwerere? ولا تبغي الفساد في الأرض. Omuntu sente bwe zimutuuba atandika okukola ebintu abantu bonna bye beewuunya. Naga nti muli bamekaawo? Tuli 7. Buli omu akwata 2 naye mu masjidi tasobola kukikola ate. Ebintu bya halaali ba mwalimu bigenderedde. Abasajja abanywa omwenge awo mubalaba. Wallahi balina ekisa kyotalaba. Musajja kulya munne eccupa y'omwenge naye olw'okuba ya haramu naye omusiraamu omujjamu akatunda akeebi okanira. Mu halaali shaitaani ekalubyayo. Omusajja bw'aba anywa sigala n'oba tonnamusabaga sigala naye switi takuwa kano kange kano kako ayagala munywe sigala kuba mulimu fasaadi. Kale wala tabaki fasada fil ard. Abasajja balina sente n'agamba munoonyeze wano muwala mu ttawuni. Bwe gw'owulira nti muwala mu ttawuni bamwogerako azitowa sente mmeka nti ayinza okulyako emu nkuwadde mmeka 5 emu yiye muleeta. Kisoboka odi kisoboka. Omuntu bw'afuna sente zimulalula. Ng'omusajja yayima ndungu yakola sente ne zimukulwa ki? Zimulalula. Ye yazikola ezaamulalula. Sente nzibu nnyo. Kati sente ezo bw'oziba nzibu kwezinoonyamu binakuleetera fasaadi fil ard. Muba muteesa mu lukiiko lw'embaga n'ogamba gwe ng'olimu akadiini nti Semboga y'abaakuba. Oyo n'agamba nti Semboga gwe bagamba yaliwa. Kimusajja yali awo muyizi alina amataali ge yabeera awo naye ekyanga kikiba temulina wano byuma mu mityana nti we birina esente tetulina. Yagambye nti endongo esinga okuba ennungi sente mmeka? Eyo yange engalo. Munne yagamba banne obugalo. Tayiza agamba nti ez'okuwoowaza ati kale tubonyebonye n'obuwalimu. Ez'okuwoowa mutoba nazo wano nga ez'okuwoowaze nazo ziba mmeka? Eno muwera mmeka? Nti 5 twetulinawo 3. Sheikh agenda okukakana nga abuuseyo n'omutwalo ate ekitabo kyagala mu kitundu. Ebintu biteesaako eyo gye mubeera. Allah kyagaye bw'oba ofunye obugagga leka bunoonyamu bwonoonifu mu nsi. Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Allah tayagala baki? Kondomu tusigabira bwereere. Kondomu bazisibamu kyapati oba mazzi. Lwaki tebatuwa ddagala panado wa bwereere? Mujje tubawe panado nga wa bwereere naye kondomu lyaga za bwereere. Tabghi al-fasad fi al-ard. Allah la yuhibbu al-mufsidin. Ebigambo ebyo babigamba ani? Naye Karuuna ye ggwe, Karuuna ye nze, babigamba ggwe. Eno Qur'an teyogera ku bafu. Eduniya ogiraba ate agigagwanzikiza point. Omwana nga yakugaggawaddeko obulungi omanyi bwakuleka mu nnyumba nga tulina mukazi. Omwana agamba maama nti tugende Kampala muzeyi tugenze kumujjanjaba akujjako mukazi wo. Nyumga nti mukomawo ddi nkyakomawo kwekaneka bamuwadde ennyumba ali eri. Nyumga nti mukazi bakuleka mu nnyumba ng'olimu nekituukiza kye nti abaana n'abakyala baaduuye. Busanga abasajja bakulu nga bano nga bali bokka balina abaana naye nga abaana bapakazi baba bajjako taata atulugunya maama. Omuga nti tujjayo tubeere fembi jaa gwe sigala wano. Baduuyi bombi bw'oba yagala okulaba okukakasa buli aya eri mu Qur'an ogikakasa saba buwangaazi.
kati bano bakadde baffe ba Haji Isaka bayinza okutegeeza nti omukazi n'abaana baaduuyi naye gwe omwana okyamuyita mami mukazi wo bwe bityo okiraba sajja bakulu bonna kati basula bokka abakazi abaana babatwala bafuna sente basajja ne babalekaawo obayagala awase yagenda ku kyalo kyewamulaba abasajja bakulu abali abasula bokka balina abakazi babaana ne batwalako aga nti atonoonya bwononefu mu nsi bweoba batwala bonna bakoleki batwala oba bajjanjabiraawo la yahibu lmufusiin bwe kisajja ne baleka ekisajja kyattu kakati gwe toyinza bikakasa katoyinza okugaa nti nze omwana bw'aba wange yedda twali bato nga bakadde baffe baga tulina ebintu byetwali tulowooza mu byekito nze nalowoozanga nti abantu abakulu njala tebaluma mu Ramadan naye nange bwe nnakula naye ndaba nti ate besinga okuluma nga yensi bw'oba okyali myaka gino nga tonnawasa noga nti nze wallahi omukazi n'amala akagambo aba afudde n'okufa naye gino leyo kibakola abavubuka olwaleero babakuba kuba batulaga ku tv biraga nze omukazi wange mwagala jeno patisi mwamulaba oli yasiba emigugu n'agenda n'ava waka n'agenda kakati ate ensibwe mukubyako oli emuvubuka yawasizza ng'amaze kubi emyezi nga 6 ng'oli agenda munange komawo nze sidda komawo nze sidda kati yageza awasizza n'agenda ku kigo ng'awa abandi babagatta babayise wano ku poliisi oli omukyala amulinayo akamuwasa ate noona ayagala kudda owulira obulamu bwebwo ono weero si bye bali mu bintu bw'oba otunuulidde ensi buli aya eri mu Qur'ani buwangaazi bwe bujja okukusalako naye jja kufa ng'okakasizza nti Allah ayogera ki mazima budebude qaala bwe bamugamba ebintu ebyo nti edduniya omugabo gwo kufune akhira girowoozeeko isa bulungi abantu owulidde qaala yagamba innama utituhu ala ilmin indi ebyo nabifuna n'amagezi gange ebyo nebintu byemulaba byonna temunkanga kangambo Allah yagera biki ilmu magezi indi mwetemanyi kupulaninga mulantula muzikiti mwononera ebiseera nkata n'abajerega abavuma abudde bwononerawo singa kati wakubya capati ziba mmeka nakuza mu capati naye ogenda okulaba nga mazzi basatu naye goza abaasiye batunda buno obudde bwokabukkabukawo buno bwakugamba bwogagawaliramu goza singa okukola ennyo bwali bugagga singa abeetikka ebintu ku loole tebalina loole zaabwe musajja ne bamuteekako lumonde ngera netunuuli abavubuka ne bamuteekako ensawo eri si nsawo wabula gasawo omutwe gwenkana lumonde ali mu nsawo nagateekako bajetikira senemeka ensawo senemeka singi 5 naye nga wallahi akoze damage munda wa miliyoni 2 muvubuka okukola ennyo sibwe buki kati nbamugamba nti sebo tokudaala tokola atya n'agamba sebo bino nabifuna nabuki planinga naku ze bakiyita plan ilmin indi tuplaninga fe tusula tukola mumusula mwebasi abawavu mwina n'ebiseera emmotoka zonna mu Kampala ziba zammwe seeka buyondo batera okuli bw'oyagala otambulira mweno oyagala otambulira mweno abagagga nga bakudaaluka gyoyagala gyoka ndi sigitambuliramu eyo kamunye nkadde njagala mpya mwesiimye mutuusa oyinza okutambulira mu baasi noddirayo muloole olwa akudaala Allah akbar fe tupulaninga tusula tupulaninga ilmu si bya katonda mwe mudde ku katonda ala ilmin indi plani zange Allah agamba nti awalam ya'lamu musajja tamanyi anna Allah kad ahlaka min qablihi yazikiriza katonda abamusookawo bazzasse bangi min alquruni emirembe giyiseewo egyali wano twalira zamufuula mumumanyi enkye zamufuula
fuula ekirala naye gwe bagamba zamufuula bwe bamuleeta olwaleero yafa ngaali mukyalo kyalo mukyalo kyo takyalina mukyalo nga waka abamuweereza abaana nabo tebakyakulinnyawo eri waffe n'afundayo n'asigaza kyakatebe naye ngaekigambo kyagamba nti munoonyeza okukwata afaananaoli naye yakwata mukumye la ilaha illallah amateeka galina naye yakwata mukumye yensi ono Karuuna ge bagamba bwe bagamba Karuuna bagamba gwe ono yasigalawo ngaekyokulabirako agabwo nagayi omusajja otakimanyi nti emirembe gizze giyita mubakulembedde tuzze tubajjawo ebe baliwa man huwa ashaddu minhu quwwa abamusinga amaanyi teyalaba kuba Saddam teyalaba kuba Gaddafi abamaanyi wa akfaru jam'an abaali babasinga okuŋŋaanya sente omusajja mukwano gwange omuyanyumiza nga tuli ku musomo ti pulezidenti wa Bufalansa yanoonya mu nsi yonna n'amuwola sente ng'agenda mu kampeyini n'abula n'agenda wa Gaddafi yamugamba no sente ezimpisa mu kampeyini sizirina Amerika tezirina Europe sizifunye nyamba namuwa sente nakola nayitamuka yamugamba ntaasa namugamba gendera muli bamuttira muki mukifulejje kino ekitwala amazzi naye bwe yabanga ava wano azze mu Uganda ng'abajasi baffe bakola Afrika yonna yali agenda kuba pulezidenti wa Afrika akfaru jam'an abamusinza okuŋŋaanya emaali Gaddafi yafuna sente n'atuuka n'okukwana kannyinaffe kano akali wano ettoolo mwali kutusobola ku lubiri lwako nze nagendayo nendulambula lwonna munda anti bwondaba si bwindi nagenda nyina abagenyi be nali ntutteyo abagenzi kulambula olubiri lwa Gaddafi nga tusiba wano lukumu abajaasi nga yaluzimba ku sente zi Allah akfaru jam'an ena sente tamanyi nti nali nkutte ku banene Allah agamba nti wala yus'al an dhunubihim almujrimun aboononefu tebagenda nakubuuzibwa ku mazambi gaabwe lwaki kuba galikkirira mwononefu yetaaga kubuuza ye yennyini yagaa nti nze mundage wengenda bujja nkukubira ekyokulabirako nti singa mwabadde ekiro nga mubba ne munno naye oba weesiiga ebizigo mu ddirisa n'omulengera mu patro oyinza okubaaniriza nti koodi oba munonye eki nga gwabadde naye yali mu maaso baba bazze kwogereza ekyo kyetaaga kubuuza gwenyini ogamba bugaye nti tugende naye ba tebakugambye nti linnya obagamba bugaye nti tugende baga nti olaga wajja omanyi nti nze ntegedde ategedde ati olowooza alayo saa tekyetaaga kubuuza birikkiriya subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta